Ayi Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo, nkwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Nkwebaziza Mukama olw'abatukuvu bo bano bonna abakuŋŋaanye wano emisana ga leero Mukama. Nkwebaza kubanga nange ompadde ekisa okuyimirako mu maaso g'abatukuvu bo, Ayi Katonda w'eggulu. Nkimanyidde ddala Mukama nti sisaanidde kuyimirira mu maaso gaabwe kubanga ndi mwonoonyi. Naye just onfisirizza akadde n'ompa ekisa kyo, olw'ekisa kyo Mukama onsobozesezza. Kino nkyogera nnyo era nja kukiddamu. Pawulo yatugamba abo abantu temubazannyisanga, kubanga si bammwe, si kisibo kyammwe, kisibo kya Kristo yakigula n'omusaayi gwe. Era n'agamba teri muwendo gusobola kugula bantu bano okuggyako Kristo yekka ye yasobola okuyiwa omusaayi ku lwabwe. Kale Mukama nkwebaza kubanga ompadde ekisa okuyimirira mu kisibo kyo mu batukuvu bombeko kyenjogera gye bali. Mukama olw'essande luno nvaawo gwokka osomesa oyigirize mu linnya lya Yesu. Nsaba otunule mu mitima gyabwe Mukama, mulimu ebibuuzo bingi. Emitima gyabwe gimenyese, obulamu buzitoye, emyoyo gyabwe gizitoyereddwa, beetisse emigugu emizito, balina ebibuuzo ebibuliddwa answers, nga n'abazadde baabwe tebasobola kubaddamu answers ze bawulira ku mitima gyabwe, ebibuuzo bye balina ku mitima gyabwe. Balina ssente naye waliwo kye bawulira nga ssente tezisobola kukikola. Bali mu nsi ez'enjawulo ewali obulamu obulungi naye nga waliwo ebibazitooyeredde nga ggwe wekka asobola obbibaggyako. Kyenva nkusaba Mukama okke osomese oyigirize. Yogera nabo Mukama ng'onenya ng'owabula, ng'osiima ng'otereeza. Bayibuli etugamba mu Koseya nti gw'ozimba n'ozimbulula, otaagula n'onyiga. Kati Mukama jangu obeeko gw'otaagula ate omunyige kubanga byonna obisobola. Jangu obeeko gw'ozimbulula Mukama oddemu omuzimbe kubanga tuli bbumba ate gwe mubumbi. Jangu obumbululemu wano omuntu omu kyabadde omubumbemu ekirala kubanga Mukama osobola. Nkusaba Mukama ojje ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu, emitima gyabwe gibeere ettaka eddungi. Ekigambo kyo kigwe ku mitima gyabwe, kibale ebibala n'ebibala bibeerewo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Bannange nsanyuse okubalaba, mbaaniriza nnyo mu kifo kino. Tuli wano ku Bible and Politics. Ku Sunday tubeera nnyo mu Bible, tetutera kubeera mu politics. Abasinga wano mukimanyi. Newankubadde politics mungi aliwo, ekiro ono omusajja eyeewaŋŋamya mu ntebe ya Uganda gwe tutaalonda ku bukulembeze, si pulezidenti w'eggwanga. Kati waliwo ali ku layini agamba bannange omwana akyogedde. Gwoba omuwagira gwe muwagire, Uganda si gwe yalonda. Yazze n'ayogera bingi n'agamba mu kimu kye yayogedde yagambye nti nno Uganda kye kifo mu nsi yonna ekyesiimisa ekisaana okubeeramu, era bw'oba tuli Uganda ssaawa zino oli mu kifo kikyamu. Naye nange nsaba munsalireyo kano akantu mukamumpeere. Bwe kibanga ddala Museveni kye yayogedde kye kituufu nga mu nsi yonna Uganda kye kifo ekituufu eky'okubeeramu, Mukama akomewo anone ensi agisaanyeewo. Ensi esaana kusaanawo. Museveni okujjako nga ffe tulaba obubi ebintu, naye bw'abanga yabiraba obulungi nga ddala Uganda kye kifo ekirungi ekyeyagaza mu nsi yonna, kuba yagambye demokrasi wa Uganda tewali ayinza mu musomesa, demokrasi mu nsi yonna asibuka Uganda. Bwe kibanga kye yayogedde kye kituufu, Mukama jangu otuyamba osaanyeewo ensi, otonde ensi endala. Ako mukamunsalireyo. Nze nnyina bannayuganda benjogera nabo wano okwetoloola ensi yonna balemeddwa okudda ewaka mu vacation.
tuli mu biseera bya vacation by the way. Hey, mu musana omungi ennyo mu nsi zino ez'omusana abantu badduka ne bagendako mu Africa ekeewaabwe okuwummula n'abazungu bajja ne bawummulira mu Africa. Museveni njagala otuwa likodi za tourism wayingiza abazungu bameke waka. Nze nkubulira ababadde balina okujja nga tebazze. Waliwo omuntu omuwuliriza wange wano abadde ayagala kujja Uganda ng'ayina obukadde obuwera 7 obwa dola ng'agenda kugula ettaka simanyi akole biki akole project yali abitegesebwa atyo ng'ajja mu vacation eno senga president omulonde ye yali alayidde oyo teyazze obukadde bwa dola 7 omukyala yabadde abuleeta yafumbirwa Switzerland alina omwami muzungu olw'okuba Uganda si kye kifo ekirungi okubeeramu batambudde ne bamalayo Europe yonna babadde simanyi wawa ne batambula Europe yonna ne bali obulamu ne bavuga ebbendo bende eryo lyonna naye nga tebazze Uganda. Ye Museveni atugamba mbu kyekifo ekirungi okubeeramu. Bwe kibanga Uganda kyekifo ekirungi olaba nange siri Uganda nze omuntu ayagala Uganda ngaki bwe kibanga Uganda kyekifo ekisinga obulungi mu nsi yonna mukama komawo osaanyeewo ensi jangu otutwale kubanga ensi yonna eba yaggwaawo bwebanga Uganda yeesinga kati oyo politics yenna ali awo mbadde nnyina omwogerako kispeech kye kyonna nnyina okukiddamu nkyogereko naye nja kukyogerako enkya ku Mande. Leero tuli mu kigambo kya Katonda. Bw'olaba ng'ekikere nga kidduka emisana ng'obadde ovuga emmotoka yimirira wabaawo ekikigoba. Museveni najja nayogera ku democracy nayogera ku kukwata abantu n'okubasiba waliwo ekimugoba mu muviire. Museveni temumutaataganya mu muviire adduke waliwo ekimugoba ate kigenda mukwata. Bwe kasitula bange ekikere kidduka emisana siba kiyitewo bakigobe paka lwe banaakikwata. Museveni olimba ne bw'onoobikyusa amaloboozi go tugayina ng'otugamba ogenda tumalawo group ya Kyagulanyi ogenda gimalawo. You're going to crush the Baganda nga bw'obadde okikola as I have been doing before. Agamalobozi gonna tugayina tosobola kujja kwerongoosa kati ku lw'okuba batwala field marshal mu ICC enkya don't miss ngenda kujja mbabuulire kiki ekyabadde waawo. Genda otunuulire ekyabadde ku kitebe kya Nuupu nga 13 ku lunaku lwa Heroes Day ojja olabe ne Museveni bye yayogedde n'ayogera ne ku president atabangako president mbuno ye dictator. Museveni nywera nagamba empale gisibeko emisipi 2 walaba omusajja mu parliament ng'empala gisibeko emisipi 2 negamba tundisa empale gundi fashion yeyo sibako emisipi 2 n'owakana. Museveni nywera ekikulu politics ansika nzize eno kati eyo nvuddeyo tugenda mu kigambo tofaayo. Tikyalumbuye sigenda mwogerako kuba kati tulina balumbuye 3 banna ekyatuuse ku lumbuye jjo twabadde twakava wano ne batubreakingira news. Waliwo olumbuye ali ettaki, waliwo olumbuye gwe basse, waliwo olumbuye ali wasali musale eggulu. Bonna babayita Fred Kajobi lumbuye aba ali wasali musale bamuwa ssente bakanyiza kati bloga wa NRM bamuwadde essimu ne laptop mpya n'omusimbi omuyitirivu kati si ye lumbuye oli gwe mubadde mumanyi. Ate oli baamutta ate waliwo ali ettaki kati lumbuye mu mwesonyiwe. Sawa kuddamu kumbuuza kibuuzo kya lumbuye kati kwaba abasatu gwefunako omugwa ogenda naye. Bw'oba ogenda ne lumbuye gwe basse mpeereza amataaba kuba nze mulekwa mpeereza amataaba kuba kati tegakyali mabugu. Gwe yingira mu kabokisi oŋŋambe nti olina amataaba nkuwa essimu kwogateeka. Bw'oba oli ku lumbuye ow'ettaki sigala kuwa ettaki. Bw'oba oli ku lumbuye ali eggulu mu eya base simanyi ali ne sali musale naawe genda n'oyo. Kati temuddamu kumbuuza ku lumbuye kwaba basatu tolako omugwa owagira gw'ogenda naye n'oyo mmumaze. Tugende mu kigambo kya Katonda anti mwe mubimbuuza. Now kwata w'owandiika owandiike ekitabo kya Zabbuli. Tugenda kusoma mu Zabbuli 2. Zabbuli essuula za mirundi 2 kye ŋŋamba. Wandiika Zabbuli eya 14 olunyiriri lwa 3 Psalms 104 verse 30.
owandiike Psalms 107 verse 19 up to verse 20. Zaburi 14 olunyiriri lwa 3. Zaburi 17 olunyiriri lwa 19 n'olunyiriri olwa 2. Omutwe tuli wansi w'omutwe ogugamba oyinza okuba nga weetaaga bingi mu bulamu bwo, bingi obyetaaga, naye ky'osinga okwetaaga mu byonna kigambo. Gwe mutwe gw'olwaleero. Mbaaniriza mwenna mwebale kujja, naye akensusso nga bulijjo akensusso. Wabula bannange, akensusso njagala kwaniriza Mama Ebeni. Mukwano, nsanyusa okukulaba. I love you so much. Eyo salute sitera kuwa salute mu makati ga video eyebadde yiyo. I love you dear. Mukama akumpera omukisa ate akunkuumire. Yeah. Now, oyinza okuba nga bye weetaaga bingi, naye ky'osinga okwetaaga kigambo kya Katonda. Kati ate kitukoze bubi, ekigambo kya Katonda kye weetaaga ky'otalina. Waliwo ekigambo kya Katonda ky'olina okubeera nakyo ng'okimanyi mu mutwe gwo ng'okirina. Waliwo ekigambo kya Katonda Bible. Olina okuba ne Bible. Kakati oli wano wanaabye n'oyambala n'otambula n'ojja ku church ya ASP Bible and Politics oze kuwira kigambo naye wali toyinawo Bible. Kati ate kinewunyisa kufa abalokole, nze neewuunya. Abalokole ffe tutwala ebintu for granted. Abakkiriza ffe tutwala ebintu for granted. Bali abatakkiriza ebyabwe babitwala nga biri serious. Okimanyi kumwe wano mmwe abali wano kumwe kuliko eyakedde nga tonnaba kusabako. Okimanyi naye okimanyi nti oli jjajja gwe yawa akantu kakateeka wansi w'ekitanda yakakuttemu. Okimanyi buli kumakyakeera kakwatamu, buli kumakyakeera n'ayisaako na gundi bamugamba buli lwokera yisa emirundi 7 engalo mu maaso emirundi 7 n'asikayo akabbo wansi w'ekitanda n'agamba jjajja bamweya lubowa nanta wetwa Aisha. Gwe wazuukuse n'otambula n'ogenda nga tosabye. Njagala owakane, njagala ongambe nti no wasabye. Okimanyi ffe tutwala ebintu for granted. Gwe walalabyeko omunywi wa sigala atalina sigala mu nsawo. Walalabyeko omunywi wa sigala atalina kibiriiti waali. Why? Lwaki abeera nabyo? Musekeera ababodaboda mbuno bavuga banywa balina obugundi obuveera mu kooti. Gwe va kunze gwe bawaayiriza nga mbuno nywedde nga yange sinywedde kulwokuba eriiso limyufu. Nababulira omusajja yanyimiriza bwe yatunira bwati ku liiso n'angamba naye gwe mulenzi. Si gwe wekka anywa enjaga, ffenna tunywa enjaga naye ate tetuginywanga ggwe. Essaawa 6 ez'emisana onywedde we n'otamidde ne mugamba muzeeyi sinywangako sitamidde. N'angamba vuga piki ogenda nviira. Bw'oliddamu amagezi ffenna enjaga tuginywa naye tuginywera waka ku buliri nga twebase. N'onywa ne weebaka. Kati gwe kikunywesa ng'okola kiki? Nze bampayiriza buwaayiriza. Naye waliyo abanywa nga ye emisokoto gy'abeera nagyo ate nga n'akaveera akayina avuga bw'anywa. Kati gwe omulokole otambula toyina kigambo. Ye owakaveera avuga nako. Waliwo awo omusajja yakoleranga ewa Kisekka siyagala kumwogerako bajja mmutegeera. Era bodaboda yamuttira awo nga ku Bugema University awo ng'okkirira ku 3 wali awo baamukubira ebyuma nga ye buli lw'omusanga abeera n'akaveera mu nsawo. Abeera n'akaveera. Kati gwe omulokole oli mulokole era oyagala nnyo Katonda naye toyina Bayibuli. Nakati tugenda kusoma ebyawandiikibwa wabula toyina Bayibuli. Tomanyi wogenda kubikula kati otandise okutunula ebbali okimanyi tewaleese Bayibuli. Ku simu yo kuliko apps zonna, TikTok kweri, Instagram kweri, newankubadde togibikula ne ku Instagram tokyagendayo naye Instagram wagituuzaamu naye Bayibuli teriiko. Kubanga wali badde tugamba nenze ndi mu Bawarabu siina we nsobola kugula Bayibuli ne ku simu mu app yo temuliimu Bayibuli okikakasa. Kati ffe tutwala ebintu for granted bali babitwala nga bya ddala. Jjajja yamugamba kana kantu kabeere mu wallet tokajjaamu. Era tasobola kutambula takajjangamu kati myaka 7
waliwo omweya kasuddaali eyo Dubai yangambye kambisuule kusinza ku kigambo kyempulidde kambisuule making sure nti ekimotoka kikatutte ekyakasasiro naye abadde nako yava nako e Uganda najja nako e Dubai n'akola nako ebizibu ne bimutuukako nga akayina paka yakasudde recently wabula ffe Bible tugamba ekigambo kya Katonda tetukirina kati nzize kukugamba kye weetaaga kigambo kya Katonda kigambo kya Katonda lwaki twetaaga kigambo kya Katonda ne mu luberebere lw'okutandika kw'ensi wano twasomawo luberebere essuula emu yatonda na kigambo let there be nayogera ekigambo yatuma kigambo okutonda ensi buli kye tulabako kyabeerawo lwa kigambo ng'atumye kigambo let there be ekigambo ne kibeerawo Katonda teyakomako olw'okutonda kye tugenda okusoma n'olwaleero olina ebintu by'oyagala naye tomanyi we bisobola kuva onoonya omulimu naye tolina woogenda tosuubira nakugufuna kuba nekisooka tolina bikwogerako tewasoma tolina byewasoma naye Bayibuli wano egenda kutulaga nti Katonda atuma ekigambo nekitonda by'oyagala ebitaliiwo n'olwaleero Katonda akyatonda ekyo badde okimanyi kubanga gojja kusoma eri oluberebere lukugambe bwe yamala ku lunaku olw'omusanvu n'awummula byonna n'abijjako engalo ne yeebaka gwe n'omanya nti n'okutonda kwaggwa Bayibuli etugamba n'olwaleero akyatonda naye ng'atuma kigambo atuma mwoyo atuma ekigambo Bayibuli egamba mu ntandikwa y'ensi yatuma ekigambo nekitonda ne byetabulatabula n'atuma omwoyo ne gugattulula ne gumaamira ku buziba ne gugattulula buli kimu ebyo byonna mubimanyi twakakisoma emirundi ng'esatu nti bw'obanga olina ebyetabudde munda mu ggwe mu bulamu bwo mu bizinensi zo gy'oyita gy'otambulira abaana bo famire yo emirimu gyo nga byetabudde tosobola kujjamu kimu kugamba nti kino kankize wano si gwosoose okutabulatabulwa ne mu ntandikwa y'ensi yatabukatabuka omwoyo najja Bayibuli egamba n'amaamira ku buziba n'ayawula buli kimu ku kinnaakyo buli kintu ne kifuna we kibeera ng'omwoyo yayawudde ng'olwo ekigambo kimaze okutonda kati n'olwaleero nkugamba kye weetaaga kigambo kati kiba kya bulabe nnyo okubeera omulokole nga tolina kigambo ebimu bye tusuubira okuba mbu tubyetaaga nnyo ate tetubyetaaga kubanga olumu tusuubira okuba nti twetaaga bannabbi basooke batusabire batusiiga amafuta oveeyo ng'agakwiye mu kyenyi gakulukuta bwe gati buli muntu akulabe nti oyo nno abadde wannabbi kubanga okugakusiiga gwoba osasudde emitwalo 5 olwo gw'omulabye wekka n'agakusiiga ne gakulukuta n'ovayo nga bagamba maama oyo amulabidde essaawa 2 babadde boogera naye essaawa 2 kati mu ab'emitwalo 10 babateeka mu kirindi mugende Mukama abakolere bye mwetaaga mu linnya lya Yesu munne mugenda ne mwegomba oli gwe basabidde essaawa 2 ali nabbi mu counseling room ebyo byonna tusobola obyetaaga naye ate si bye twetaaga weewuunye nno si bye twetaaga ne bwe banakusiiga amafuta everywhere leero naye balwaki abakyala be basinga osiiga amafuta ekyo mwali mukigenderedde if abasajja ne boogenda n'akakadde tebakusiiga amafuta ssebo gwakutundira n'akwayidda kikabiri nagamba genda Mukama akukoledde ebyo omukyala agenda okuvayo nga bamusiiza amafuta gakulukuta ne wansi w'amabeere ebyo byonna tetubyetaaga oyinza okuba nga obyetaagako kaseera katono bwe kati naye olina woogenda okusanga ekisitaani somewhere nga kigambo kye kikuyisaawo kituufu wabaddewo omusajja wa Katonda n'akukuba ebigo 7 n'akawompo kakuluma enkona wagibye ku seminti akukakasa amaanyi omusajja wa Katonda n'akukuba ekigoba ati n'akuziringula ku ddyo n'akuziringula ku kkono ebyo byonna tubyetaaga awo osumululwamu akaseera olina woogenda okusanga ekisitaani ekisooka tekirina gwe kitya kyasanga Yesu nekimugamba enjala naye ng'ekuluma ate ng'olina amaanyi go kakati gwe nga bw'olina amaanyi ate nga gaasa ali wala woonoogendera ofumbe emmere ate ogende mu katale ogigule ate okolokota ebyennyanja lagira amayinja gano gafuuka omugaati olye kati awo omuntu nga tolina kigambo ogamba setaani ono alabika kati nga tolina kigambo okola bw'oti
ogamba sitaani ono alabika ambuusabuusa agamba siri mwana wa Katonda yawakana nti sisobola kufuula jjinja mugaati saawa zino kati sitaani leka nkulage nti nsobola okufuula ekijjinja gwe jjinja fuuka omugaati ne gufuuka omugaati ekyo awo obwongo bwo gye bwandiddukidde obwange sigamba gwe obwange gye bwandiddukidde nenkakasa sitaani nti nsobola okukola omugaati mu jjinja naye Yesu yalina ekigambo Yesu yalina ekigambo si bwe yakola yamugamba gwe kyawandiikibwa nti tobanga mulamu na mmere yokka sinnakusaba ku mmere bwe nandibadde njagala sigwa asinga okumanya nti enjala ennuma okitegedde naye ffe abamu awo okulaga amaanyi awo osooka n'oddira oguyinja ogunene n'ogufuula omugaati ogw'amadaala nga 7 sitaani n'akakasa nti n'oli mwana wa Katonda kino kyenkugamba twetaaga kigambo kati awo ng'oli ne gu sitaani 2 ku 2 gokukema wano omusajja wa Katonda oli yakubye ebigo tasaanawo era talina waayingirirawo tusooke tugende mu kigambo mu byawandiikibwa ndyoke nkomewo eno tugenze mu Zabbuli 17 olunyiriri olw'19 n'olw'2 kubanga bwe siisooka kusoma byawandiikibwa bino nyinza obutajja mangu gye biri 19 n'olw'2 oyinza okubaako ebiro by'olimu nga ebintu bikutabusetabuseeko nga toyina nagw'oyinza kuyita kukutaasa ng'oyinza okubeerako ne banno ne museka ne mukola mutya naye bwe mwawukana n'oyingira ekisenge ekyo oba n'ogenda wali mu kaseerako ng'oli wekka ng'olaba ensi yonna ekutuulidde ennaku ekutuukiridde toyina mulala asobola kukuyambako waliwo wano abantu nebaza Katonda kubanga nzigulidde enzigi z'ensi yonna njogera n'abantu ab'enjawulo waliwo omuntu nga ekizibu kye si ssente waliwo ensi ezimu nga bo emirimu amaanyi go ge gakusalako ayina emirimu 3 buli mulimu akolako essaawa 8 n'amakinga sure nti zonna azikoze yeebakako essaawa nga bwezi ate bannayuganda bakozi naggamba nti nze ewiiki nsobola okufuna $50,000 eza $, wakati w'50,000 n'akasanvu ewiiki ayina emirimu gye maanyi ge gamusalako naye emirimu weegiri ssente weeri si kizibu kye naye ng'ayina waayita nga ssente tesobola mmugjawo bayibuli egambye bweti mu lunyiriri olw'19 ne balyoka bakaabirira Mukama mu nnaku zaabwe n'abalokola mu kweraliikirira kwabwe olw'20 atuma ekigambo kye n'abawonya n'abajja mu kuzikirira kwabwe ne bakaabirira Mukama mu nnaku zaabwe omuntu oyinza okuba nga bw'osobola okubeerawo n'obeerako ng'oli musanyufu waliwo ennaku z'osobola okutuukamu ng'oli munakuwavu nga woyita wazibu nnyo waliwo omuntu watuuka nga tayagala na mama Ebeni kumunyega kigambo hali awo alina mama Ebeni we wali kati zino essaawa tamwagala kumulaba nga amugambako ekigambo ne mama Ebeni alina wali tayagala kuwulira ate mbutate Ebeni amugamba tayagala na mwana kumusumbuwa awulira alina waayita ali yekka ezo nnaku ze za kulumwa nnaku ze za kunyigirizibwa byayitamu bibye bw'abirowoozaako bibyo wekka si bya bbaawo kyeŋŋamba anti nze buli lwendowooza wamma wulira ng'owulira toyina gw'oyagala kukugira bayibuli egambye bweti mu nnaku ezo bweziti ez'okukaaba ne bakaabirira Mukama abawonye mu kuzikirira kwabwe ng'ennaku kati Uganda zeerimu tuli mu byobufuzi ebyetabudde
jo twasomye nga Bayibuli etugamba mu Ezekiel 11 Ezekiel mmeka 11 mu paka ku 11 era tuli mu byobufuzi ebiri bwe biti Bayibuli yatugambye nti ffe ennyama Uganda yesefulia nti Museveni ne banne bafumba batulya. Hey, gwatabaddewo wasubiddwa enjiri eyo buli muntu angamba bukyanga obuulira enjiri ate no wagigwiridde bugwirizi mwana gwe wagwiridde enjiri we mungamba wabula bukyanga obuulira ate wabuulidde eno wagwiridde enjiri Katonda yamanyi kyalikuwa nti ffe ennyama ekibuga yesefulia abasajja bafumba balya era nti ku miryango gy'ekkanisa bataddeko abasajja 25 bagadde amakanisa ne mu byalo tebasaba. Kyawandiikibwa kiramba Ezekiel 11 okuva ku lusooka paka ku lwe11 awo we twasibidde tuneyongerayo tunatandikira awo olulala. Kati tuli mu byobufuzi ne mu mbeera ye Uganda ng'ebintu byetabudde abantu bali mu kuzikirira. Waliwo abantu betutaziiseeko. Museveni yajja jjonna mulabye ng'avumirira okukwata abantu. Museveni yajja mu biseera bye twamutera ku nninga nga bawamba abantu baffe n'atusomera lipooti y'abantu bayina nga mulimu John Damulira gwe bawamba ku Kiseka market n'amusoma n'agamba Damulira John nze mulina ye Damulira yani Damulira John gali wango John Damulira oyo omusajja omunene n'agamba ku bantu bennina Damulira John kwali n'olwaliro Damulira John tajjangako mu kooti ababe tebamulabangako teri yali amukyaliddeko Damulira John yabula wabula Museveni yatugamba amulina ku mpapula ze yasoma okuva mu mwezi gwa Desemba paka kati Damulira John talabikangako. Owulira embeera gye tulimu aba John Bosco Kibalama kati myaka gigenda kuwera 3 aba John juweze bayiza we mugomukaaga gyawera John Bosco Kibalama abaabwe ababete bamulinaako malaalo. Eyo embeera gye tulimu yeetabudde eyo ebyobufuzi byetabudde n'ebyenfuna n'ebyenjigiriza abaana batudde waka. Wabula Minister wa Education okuzzaayo abaana okusoma ye abatafunamu asinga kufunira wa ng'abaana tebasoma bonna ne batuula ye n'asigala ng'omusaala afuna ng'afuna n'endala. Okimanyi ne mu COVID Ministry of Education yafuna ssente. Mu COVID Ministry of Education bagiwa ssente okulwanyisa COVID naye ng'abaana bali waka batudde. Kati Bayibuli egambye mu nnaku bwe zityo bakabira Mukama n'abawunya mu kuzikirira kwabwe. Ate Bayibuli era etugambye bulungi nti yatuma kigambo. Kyenavudde nzija okukugamba weetaaga bingi naye mu bikulu bye weetaaga kigambo. Kyova olaba nkwewuunya bw'oba tolina Bayibuli ku ssimu nga tolinako Bayibuli ng'oyinako TikTok ku ssimu oyinako buli app yonna n'ezooteetaaga ozirina. Oyina eziyungayunga ebifaananyi oyina app z'otamanyi na kye zikola ku ssimu naye toyinaako Bible ate nga mu Play Store gyeri ate nga tebagikusasuza okubeera ku ssimu yo. Okitegedde ekigambo Katonda atuma kigambo. Kati simanyi mulokole bw'ogenda kubeerawo nga tolina kigambo nga ne mu lubereberye kyali kigambo. Yokaana essuula 1 naye ayogera agamba olubereberye waliwo kigambo. Kigambo n'aba wali Katonda ate kigambo n'aba Katonda. Kigambo era tewali kyakolebwa awatali kigambo. Kigambo ye yakola byonna bye mulaba. Kati ekigambo kya Katonda kye kintu kye weetaaga. Tewali kintu kirungi omuntu ayinza okukugamba ekigambo. John nabadde mbabulira omwana we India nakakati ngenza okujja wano mmaze kuyogerako naye nga musanyufu muzibu. Yankubira ekiresi mu ssaawa 7 akaaba. Namala okukaba ne mubulira ekigambo. N'afuna ekigambo. Ekigambo kye kyayungira okukola omulimu omulungi mu bulamu bwe. Kati olwaleero bwakubuulira programu zayina eyabadde akaaba ng'agamba kayette era kati senga ali mu mochari yabadde ayina empekeza agamba nze Pastor Kanette. Ekigambo kati olwaleero pulaani zaakuba nnene era yina musanyufu kubanga
bwe najja ne njogera wano waliwo Katonda yakozesa abantu ne bamutwalira ekigambo ng'ovudde ku kye namuwa abantu ne bamutwalira ekigambo kati wabadde wakyaliwawe mbadde ngamba neebaliza abantu gundi ne gundi ye abambuulidde amannya nze sijja kwogera kuba bo tebampadde mandeeti kwogera amannya gaabwe mami gundi ne mami gundi ne mami gundi bankoledde bwe bati ne bwe bati kati nze ki simanyi oba emmere ngenda gimalawo ddi gye nnina wano nina obujjanjabi nafunye obujjanjabi kati ndi mulamu ebintu byonna oyinza okuba nga obiyina naye ng'obulamu bukyaganye weetaaga kigambo ekigambo omuntu nakugamba ekigambo n'okitambulirako obulamu obwo bwonna katusooke tugende mu Zabbuli ey'ekikumi-mu-ennya olunyiriri olwasatu kuba wano tubadde mu 17 kati tusooke tuve eno ate tunaakomawo 14 olunyiriri Zabbuli 14 olunyiriri lwa 30 lugamba bwe luti nti otuma omwoyo gwo ne bitonda era ofuula obujja amaaso g'ettaka naye Bayibuli ey'oluzungu yeegamba teyagamba ttaka yagamba grounds era ngenda kugenda ne version y'oluzungu nti akyusa grounds kati gw'omanyi grounds kizuulika ezitabuse Bayibuli egambye nti atuma omwoyo okutonda kye natandise nakyo mu ntandikwa nti oyinza okuba ng'olina wooli nga tomanyi by'oyagala bigenda kubaawo bitya Katonda bw'atuma omwoyo gwe gusobola okutonda ng'atumye ekigambo n'atonda ekintu ekipya ekitatondebwangako mu bulamu bwo naye naawe oyinza okuba ng'otabuse nga n'ekigambo kye bikugamba tokitegeera si gwagenda okusooka Mariyamu baamuleetera ekigambo nga mwesigwa ali virgin tamanyi musajja alina mu nteekateeka za kutandika batandise okutuuza enkiiko z'embaga ye ne Yusufu akimanyi 100% teyebakangako na Yusufu bamuleetedde ekigambo bamugamba ogenda kubeera olubuto lwa Mwoyo Mutukuvu era tokolanga bwoti yababuuza ekibuuzo kinaasoboka kitya kati naawe oyinza okuba ng'olina embeera z'oyita mu Bayibuli egambye wano ekigambo kisobola okutonda ekyatonda mu lubuto lwa Mariyamu ekyatonda mu lubereberye kikyaliwo kikyali kiramu kikyasobola okutonda naye wakati ng'obuuza kinaasoboka kitya okufuna omulimu nga tolina diguri kinaasoboka kitya okuva mu nsi gy'osiraaniddemu ng'akatabo ko kaggwako kinaasoboka kitya okuvaayo eyo mu nsi gy'osiraaniddemu oyagala kudda Uganda nti munnange Uganda yeesinga akatabo baakabba kinaasoboka kitya kisoboka naye obuuza kinaasoboka kitya buuza Mariyamu kyasoboka kitya Mariyamu yali aliawo olunaku lumu yagenda okubira nga takyayagala kuwulira perfume mama Ebeni yamungobya mu nnyumba yangamba gwe ebiwowowowo ebyo bijje wano mu nyumba bijjeemu obifulumye bweru obyekubiranga eyo kyokka nga ye yabugula obuwowo bwe yali angobye ye yabugula awulira takyayagala kuwulira biwowo nangamba situla ebicupa byo obifulumye Mariyamu yali abuuza kinaasoboka kitya yagenda okwira nga ebintu bimuwunyira bubi ndowooza yali awoomerwa nnyo ebyennyanja nawulira nga takyayagala kuwulira ku kyennyanja kiwunya ngezaako okutandika okuyingira mu mbeera z'abakyala abo batandise okuwulira eyo embeera awulira takyayagala sukaali awulira buli muntu amuwunyira bubi eyali abuuza kinaasoboka kitya yagenda okulaba nga kisobose yagenda okwira nga amaanyi gamuwedde kati nga bw'ayimirira emikono girina kukwata mu mugongo bwe giti asobole okutwala waawe eddakiika nga 7 kakati nange embuuza Mariyamu byasoboka bitya byasoboka bitya nga byasoboka
ekigambo katonda bw'atuma ekigambo tebereza biri byali bya lubereberye ng'ekigambo kitonda mu Zabbuli azzeemu atugambye ekigambo n'olwaleero asobola okutuma omwoyo gwe ne gutonda ekitaliiwo. Katonda tiyakoma kutonda. Erinnya lye si ye Katonda. Katonda linnya lya mulimu. Ekyo badde okimanyi. Katonda linnya lya mulimu kubanga akyatonda. Nga bwe bagamba nti gundi mubazzi kubanga abajja era bwe kamutanda n'ava mu kubajja n'avuga bodaboda bw'aba ayitawo ati omuntu tamuyita nti mubazzi boda kati eryo linnya lya mulimu. Boda waliwo abantu ng'omwana w'omuto amuyita boda nga ye kitaawe naye ng'amuyita boda kubanga amanyi buli avuga boda linnya lya mulimu era mutabani we bw'akuyita nti boda teweekanga linnya lya mulimu akuwadde kitiibwa. Katonda si linnya lye. Katonda kuba akyatonda. Bayibuli egambye asobola okutuma gwe ekyo kyonna ky'owulira ekikukonfuzinze ky'otategeera ky'otalina tomanyi bwe kinaakola. Bayibuli egambye ye asobola atuma n'akyusa ne grounds. Bayibuli egambye ettaka ne bwe liba ttaka nga lye litabala. Genda osome ekitabo ky'Abassekabaka ekyokubiri sula mmeka 2 sula mmeka 2 4. Elisa ekimu ku bye yasooka okukola yali ava kufuna maanyi awo ng'awanyisiganyiza ne Eriya iziti bwemba seerabidde aba atambula akomawo n'asanga abaana awo abantu ne bamunnyonnyola ebizibu byabwe nti ettaka lino terikyabala mmere. Ensi yonna ettaka lyaggwamu egundi ne bwe tulima tetukyabaza. N'abagamba muleete omunnyo n'atabula omunnyo mu mazzi n'ayiwa ku ttaka n'abagamba mugende mulime ettaka ne liddamu ne libala. Temusomangawo mugende musome Bassekabaka ekyokubiri sula 2 sula 4. Okitegedde n'ayiwawo ettaka wano Bayibuli egambye nti ne grounds gwe gomanyi grounds z'oliko bwe tugendera ku y'Oluganda egamba ettaka n'ettaka lisobola okukyuka kuba ne mu Bayibuli Elisa yalikyusa. Gwe wagula awantu ng'omanyi ogenda kulima tewakyaliwo kidda osobolera ddala oddisabira. Waliwo omwami omu yaŋŋambye bw'ati. Waliwo omwami omu yaŋŋambye gwe mwana gwe senga abantu babadde bamanyi ebigambo by'oyogera ne babitwala nga bikulu baali badde obulamu bwabwe bukyuka. Nagamba nze nnyina obujulizi twagenda ewaffe nava mu US n'engenda eka nga batubbako ettaka lyaffe n'ensabira ettaka ne ŋŋamba Mukama siriiwo naye tebajja kubba ttaka lyaffe lino. Mukama gw'oba olikuuma. Omusajja alibba alina nnyota. Abasajja bwe beeyimba mu ttaka bali alitwala omusajja yaŋŋambye yakola bw'ati yateeka ettaka mu katambaala n'alisiba mu kaveera n'agenda nalyo US nga buli lunaku alisabira n'agamba Mukama ettaka lino omusajja oyo tojja dditwala ettaka lyabalemerawo. Okitegedde? Omusajja yaŋŋambye gwe mwana gw'oyogera ebintu naye abantu senga babadde bamanyi nti ebintu byogera birimu ekyama Katonda gy'ali bandibadde bakikola. Yagambye yayoola ettaka ku buli nsonda y'ettaka lyabwe we liyitira ng'ate alina okuddayo okukola. N'agenda n'ekibanja kye kyonna USA. Nagamba nze Mukama ne bwe nagenda mu balamuzi be basinga okubba ettaka aba LC owa LC akukolera endagano nagamba yesha ono omusajja yenna nnyini ttaka nange yeyanguza wano. Wallahi nga chairman akimanya alimba n'osanga chairman sigini kyemu ng'eri ku poloti 6 nga zonna chairman ye yazitunda. Kakati ate gwogende mu USA ettaka mbuno lirekedde chairman omusajja yagaana yalisiba mu katambala n'agenda nalyo buli kumacha ajjukiza Mukama eno simbo lino ettaka lisimbolizinze ekete yazizange eziri ewaka tewali jeno yenna addikwatako Kabe Museveni ettaka lyabalemerawo alirinako ekyapa kya jjajjaawe ye yalifuna. Nagamba ne bwe bali Baganda bange nga be baagala odditunda lino n'olwaleero US alirina. Otegedde Katonda byakola jjo nabagambye ffe ebyaffe okukola ng'oyagala ebintu bya Katonda bikukolere siri wala mu Katonda gwe ddalu erya Katonda. Kati gwe bw'omusanga ayoola ettaka ogamba bambi
mutabani w'omugenzi agudde eddalu ate nno ebyo ebintu ewaabwe gyebiri bagwagwa eddalu laba bwayola ettaka alitwala wa mbu alitwala USA kiki mbusimanya alitutte ate atutte liri mbuli ne liri e Uganda tebalibba gwe bw'obitunulira obirabira ddala nga bya kisiru ye yeebaza Katonda ettaka lye gyeriri oba lizika oba wajjawo kisiko oba apangisaawo omuntu okulimako ettaka lyali kontrolingira USA mu Katambaala otegedde Katonda kakati goddaawo ogenda wa DPC soko mpeyawo ab'emmundu 6 DPC akuwa ab'emmundu 6 oli alyagala ali waggulu we yagamba DPC abo sibagala ku ttaka eryo ye n'ayiwawo military gwe wabadde oguze ba LDU 6 n'alyoka aleeta aba military nga bawanvu nga baddugavu nga tebamanyi Luzungu tebamanyi Luswayiri tebamanyi Luganda kati n'obatunuulira nga ne bwoba olina kyoyagala obbawa tolina bw'okibawa kuba ekisooka byoyogera tebabimanyi nawe byoyogera tebabimanyi bye boogera tobimanyi nawe byoyogera tebabimanyi n'otambula n'ova ku ttaka ly'omusajja n'ayiwako ekizimbe agenda okukivaako bagenda okuvaako nga kuliko amaduuka n'abantu bapangisa dda bizinensi zitambula military n'egenda n'ogenda mu kooti n'ekubuuza obadde wa nti munnange mbaddewo naye nga siina bwenzija kuba kubaddeko military kooti n'egamba status quo esigale nga bweri alinako ekizimbe yenna nnyini ttaka ne muwoleza emyaka 17 ate era ne gukusinga kati oli yakola ekyobusiru yagenda n'ettaka lye USA mu Katambaala eriri alirina gwolebuukana na kooti ebyo bye nagambye aba Inter-Religious Council mbu Inter-Religious Council tugume ffenna abakkiriza tugume bagenze mu kooti kuwabira Museveni aggula amakanisa mwe basajja mwe Katonda wamwe bw'aba talina maanyi gaggula amakanisa ekyo kintu sisobola butakibalangira temuddamu kutubuulira Katonda wammwe Katonda wammwe mufu Katonda wammwe taliiyo Katonda wammwe teyeeyamba tasobola tuyamba omusajja n'abaggalira amakanisa naggulawo ekikuubo poliisi nzigule prison zinzigule batuweeyo COVID ali mu prison kwegamba ye Museveni bw'atunuulira amakanisa agalabanga mabaala naye wamma Museveni weebalaawo kwekyo nkwebaza basajja mmwe mwesiruwaza nnyo amakanisa leka agaggale kwegamba mwe babagambye ffe tetusaba ku ASP tusaba wabula bo baserwadda buli lwalabikako agamba kati Museveni tukusabira bubi waggala ekkanisa zaffe kale maama Mukama akulaba emisana n'ekiro naye naffe tukusabira bubi era toddangamu okutuyita ku mikolo gyo naye tugenda mu kooti ne mutakwata petition kutuwaako kopi tugitwale mu maaso ga Katonda basajja mmwe Katonda yeggulirewo amakanisa ge Katonda alinda omulamuzi agambe nti nno ggulawo abo abalamuzi balina ebintu bye boogera abantu era ne babiwakanya omulamuzi akola kooti order n'agamba awo tebamenyangawo omusajja n'amenyawo minisita yagenda mu Ndeeba n'agamba nze minisita w'ettaka Betty Namisango kamya omukristaayo eno ekkanisa tebajja gimenya yali yakatuuka ewuwe wali erungujja kitunzi nze mmanyiwe wa Betty kamya aba yakatuukawo bw'ati dodo n'agikuba ekigo ekkanisa n'agikuba ekigo awo Uganda waliwo abantu nga bo tebamanye ebyo tobanyumiza bya kooti kakati ng'ojjo bagamba mbuno Winyidolo agulewo ekkanisa Katonda wammwe Winyidolo ye w'amaanyi osinga Katonda wammwe mwe basajja mwe temuddamu tunyumiza Katonda wammwe talina makulu wamma nze kambabulire Katonda omulamu asobola okukuuma ettaka e Uganda nga simbo y'ettaka eri USA Hajina mu Katambaala yeyola ku buli nsonda bw'ati gwe bw'omulaba n'ogamba bannange omwana agudde eddalu ng'omugenzi bwe yagwa eddalu laba bw'ayola ettaka ku kibanja mbuna alitwala US kusigala nga asabira lino erisigadde nakugambye bw'oba oyagala ensi ey'omwoyo oyina kufiira wamu ne Kristo ozuukire kati bw'ozuukira bye balaba tobiraba ng'abalala bwe babiraba awo oba omaze
gwokirabanga okukuuma ettaka lyo si kugenda mu kooti simanyi ntaddeko caveat ya myezi 6 ng'eggwako oli alyagala oddibba odditwala ajja kugumikiriza egyo emyezi 6 caveat eggweko azimbewo kubanga caveat ennene ennyo ya myezi 6 si bwe kiri mama Eben yabinsomesa byonna ebyo eby'ettaka omanyi mama Eben ali self contained byonna byoyagala biri mu ye biology physics mateeka byonna teacher mulamba byonna yabinsomesa n'abintera yaŋŋamba caveat era bwe kiba si kituufu ye yannimba caveat myezi 6 ng'eweddeko kati era alyagala kati ye yakwata ettaka n'alitwala mu maaso ga Katonda ng'aliyoddeko bw'ati n'alisibako permanent caveat mukama lino ettaka tebalikwatangako ali nali e US buli lunaku aliwa mukama nkujjukiza e Uganda babba ettaka naye si lino nga yagenda akola emirimu gye yaŋŋambye ettaka lye weeriri tekuliko sengenge anti mumugamba mbu simanyi wawo sengenge osibe oyiwemu ne bulooka awo tulipu nga 3 omusajja ajja kukozesa tulipu z'okuzimba ennyumba ye ebya Katonda tugwa bugwiddalu ne bakugamba omuntu mulwadde ali mu intensive care n'ogamba mukama nkwebaza kubanga bagenda musiibula enkya ali mu intensive care leero gwomaze okugamba bamusiibula enkya ne bagamba naye omusajja alimu amagezi ffe ebitaliiwo tubirabanga ebiriwo ne tubirabanga ebitaliiwo okitegedde ekigambo kya Katonda ekyo kitugamba Bayibuli egambye kitonda kituma ne kitonda atuma omwoyo gwe n'atonda n'akyusa ne grounds kati grounds zoyimiridde kuyinza okuba financially wabadde ku grounds nga financially onywedde naye kati covid akubye grounds zonna ziyebye financially waweddewo grounds ki omulimu gwo gwasaanyeewo products zobadde otunda luli mu biseera biri ebyemabega kati tebikyakola kuba ensi yakyuse waliwo ebintu ebitagenda kuddamu kubaawo kuba covid alina ebintu byeyakyusiza nga byo tubisubye tebikyaddamu kubaawo ebintu bigenda nga bikyuka bukyusi waliwo chaputa eggaliddwa nga abaana baffe tebagenda kudda eyo tebagenda ffe tuli bibanyumiza nti twatuulanga mu Nakivubo wano wonna ne tumujjuza abayimbi ne bayimba ng'omwana abiraba ku TV tumugambe nti abo abayimbi boolaba ku TV bayimbanga mu kisaawe nga tutudde munda omwana n'agamba wangi nga muli awo mumulaba live nti nga tumulaba live awo nze mukama yeebale wama sibiyingirangamu ebyo nabirabiranga ku New Vision anyo ya party nga batuleetera abo abayimbi awo we nabalabirako live nga bayimba saabiyingiramu era nzera saabiriimu naye waliwo kati ebintu ebitagenda kuddamu kubaawo kati oyinza okubanga ebimu ku byobadde okola byebyo ebitagenda kuddamu kubaawo kati grounds zo Bayibuli zeeyogeddeko zikyuse Bayibuli egambye nti asobola okutuma ekigambo ate n'addamu n'anyweza grounds ezo oyinza okuba nga obadde mulamu naye nga covid okuva lwe yakuluma wenna weewuliramu ebituli bw'ossa owulira omuka gukkirira bukkirizi gukwokya ate ne gw'ofulumya owulira gukukosa covid yakulekera amabwa mu mutima amawugwe emimiro gyonna yagikubamu ebituli grounds ezo obulamu zakyuka oyinza okuba nga oyina ekizibu nga mazima ddala waliwo we waseera bwoti n'ogwa wagenda okuddayo ku musayi ne bagamba bambi oli HIV nankani n'ogamba wowe maama nnyabo kituufu oli HIV nankani naye si yenkomerero mukama asobola okudda n'akyusa grounds zo eyo si yebeera enkomerero Bayibuli egambye asobola okutuma ekigambo asobola okutonda grounds ne ziddamu ne zinywera obadde olina omwami we yafudde gw'obadde oyagala yekka gw'omanyi mu nsi alinga maama Ebeni ne taata Ebeni beemanyi bokka babiri mukama asobola okukizza ekyo kye tusoma bulijjo waliwo ekyawandiikibwa kye tusoma mu yobu 14:7 wakyaliwo essuubi nate omuti gwatemebwa ne gugwa n'ekikolo ne kikala naye Bayibuli egamba wakyaliwo essuubi yobu 14:7 eyo gye kigudde eyo omuti gye gugwa
bayibuli egamba nti amatabi gye gaba gagudde bwe wabaayo akaloosa k'amazzi ettabi lisobola okumera ne lisimba ne libala ne lisibuka. By the way, oluganda olutufu bakiyita kusibuka. Ekikonge ne kikala naye ettabi gye ligudde ddyo ne lisibuka. Bayibuli egamba ne libala ne liguma ne libanga omuti gwe baasimba. Kati wayinza okubawo ekintu kyekya nga kyolabira ddala n'ekikolo kyakaze bakitemye ne kigwa n'ekikolo, kubanga essubi twandilitadde mu kikolo, era kyova olaba ne bayibuli erina ensonga lwaki ekumala essubi ku nsonga eno ng'olabira ddala n'ekikolo kyakaze. Abadde akuwerera yafudde bamuziise, kitegeeza oyo omuti gwagudde n'ekikolo ne kikala. Omwami we abadde akutegeera, mukyala we abadde akutegeera, twamuziise takyadda. Bizinensi yo gy'obadde okola yayidde ate nga bakubanja, kuba gy'obadde ojja ebintu ekisooka toli mu insurance, gy'obadde ojja ebintu gwe wabagamba mbuwooli oli ku Naluwamakeedi kumbe oli mu Kivulu, omuliro ne gukwokera mu Kivulu, oli lwamanya nti no wamulimba oli mu Kivulu, ye abadde akuwa amanyi oli ku Naluwamakeedi, awo wajja kuyanguyibwa okuzikizibwa kati yasigala kubanja kuba wamulimba mu ntandikwa. Ekyakutwaza bizinensi ya munno mu katanga kiki? Omugamba era munnaye nze ndi awo ku Naluwamakeedi, ndi awo ku Gazaland. N'agamba ate awo ku Gazaland tasobola kujja, era Gazaland agenda okujja. Ekisooka ali mu sisitimu ezikiza omuliro, ate ne fire brigade oluva wali dakiika emu ebeera etuuse nezikiza Gazaland, n'alyoka akuwa bizinesi. N'agamba kale genda otunde onzirize gundi ezange, n'okwata bizinensi ye n'ogitwala Nansana. Omuliro ne gukwata, fire brigade egenda okutuuka nga omuliro anti jamu mungi, omuliro gwayokeza ne gusirika gwokka ne gwezikiza gwokka ne gunyooka ne guddamu ne guzike. Kakati fire brigade nejja ne balyoka babuuza kiki mukyalimu akanyooka, ne babagamba senga twazze mangu twale tugenda kukola bwe tuti, ne balyoka bafuuyirawo amazzi. Bizinesi yaweddewo, nannyini yo oli azaagala. Okitegedde kuba ye yawola mu Gazaland, eriri eri wamugamba ery'oku Gazaland likyaliwo, kyokka ate nga lyeryayiriddde Nansana. Mukama agambye era wakyaliwo essuubi ery'okuloka. Kisoboka kitya? Genda obuuze Mariyamu kyasoboka kitya. Genda obuuze Mariyamu, ye yali alina ekibuuzo ekyo. Saara yagamba Ibulayimu bakulimbye, abo abasajja bazze wano balimba. Abo abasajja b'obadde oyogera nabo mwandisoose kumbuuza ne mumbuuza nti Saara okyasobola okuzaala, naye Ibulayimu lekerawo abantu abo okujjanga wano bakulimbirimba olw'okuba ng'olina obbattira endiga balye. Obattidde n'embuzi namba n'ogibookera ne balya nga bakuleetedde amawulire ag'obulimba mbuno Saara agenda kuzaala. Gwe oba ondaba nzaala. Tututte ebbanga ki ng'osula wekka nga nange ensula nzekka? Nze emyaka 8 nzaale. Ibulayimu olimu amagezi okujjako abasajja, gwe olemedde okukozesa amagezi go ng'omusajja. Abasajja bayiiya kye babadde bakugamba ozaala omwana muuli house girl, babadde bamulaba, tebagambye nze. Gwe olaba kisoboka nze okuzaala. Awo Ibulayimu n'addamu amagezi n'agamba wabula Saara kyoyogedde kituufu. Wamma bano abasajja tebagadde kuŋŋamba, ndowooza bantidde wamma. Saara kyenva nkwagala. Saara n'agamba babadde bagamba genda ozaale omwana mu Agali, bw'amala okumuzaala amuleete ku bisambi byange abeere wange. Ssebo ye Saara Saara bamuzaalira omwana. Kye baamukola Agali kye yakola Saara ng'afunye olubuto. Saara alifa kirojja, era yafa kirojja kubanga baateesa bulungi nnyo ne house girl munnange gw'ogenda okuzaala omwana wa mukomaawo ko ye kale. Anti naye yali akooye okwoza ebintu, iyo gwe batumiriza. Agali kola bwoti walampa osiimula amadirisa, ebyo byaffe ffe tubimanyi ab'oku kyeyeeno. Howange oli ludda wagenda oyoze emmotoka, osanga omuwala ng'ali ku kasulya k'emmotoka waggulu akuuta mmotoka. Vaayo sooka ogira amadirisa gwe akawundo katomedde eddirisa ne kakutukako omutwe jangu osiimuleko omusaayi.
aba akyajira ne bamugamba dduka dereva alese endiga genda oginone ku geeti n'asitula endiga namba n'agiyingiza aba ali awo n'amugamba genda ongololere nga Agali abikooye ne bamuleetera ddiiru Agali n'agamba kale omanyi mwe bino ebintu Bayibuli yabiwandiika tubinyumyako awo naye osooka biyingiramu munda n'omanya obuzito bwabyo Agali n'asirika ate yasulayo ensula mmeka Agali yagenda okuwulira nga tekyayagala sukaali Agali yagenda okuwulira nga amata ayagala g'amazzi nnyo amaka gamusinduukiriza emmeeme kakati Agali n'atandika okwekuba enkondo Sara n'amuyita Agali nakugambye zino engoye ezikyali mu bbafu n'amugamba nawe ndeka Sara wali ofunyeko ku lubuto omanyi olubuto gwe bwe lukola omanyi bwe mpulira Ibulayimu n'amugamba gwe Sara va ku mwana genda weeyoleze kakati kyogamba Sara kati awo tosobola kugira gwomanyi muno bwawulira kati Sara n'agamba bannange Mukama nga neereetera omwana ono n'amugamba gwe n'olabye Katonda yakuyamba tewawulirako bwoti senga obadde osobola owulirako nga bwe mpulira bannange omukyala w'olubuto Mukama yamponya nze olwagira nenkomawo wano kasita yangobye ebicupa nangamba gyebicupa mu nnyumba nembijjamu nembifulumya ebweru nga mbyekubiramu bweru engoye nze yambuliramu bweru ssebo komaawo soko gyemu engoye ezo nange enkeera nenenya nenzija ebisigadde yabyemalirira yekka saagala byakumbonyabonya Sara neyejjusa n'agamba bannange Mukama agenda okulanga Sara abonyebonye n'amugamba Sara ekyo kibadde kikugwanira nakugamba gwe okuzaala gwe n'omugamba agenda eri nikyo kusooka gwe wabyereetera Sara n'agamba bannange munsonyiwe nange mumpeeyo chance Sara olwo lwaddamu amagezi nti n'ow'ekinaana asobola okuzaala ekigambo Sara n'addamu amagezi munnange Sara lumu aba ali awo agenda okuwulira ow'ekinaana n'agamba Ibulayimu sooka ojje nnyina kyenkugamba Ibulayimu ye yayita Sara kubanga Ibulayimu ye yali waliwo amanda edda twagakozesanga ewaka bagayita Eveready si Tiger Head Tiger Head ye yasookawo kati wali gwe bayita Eveready Ibulayimu yali Eveready Sara ye yamuyita kuba ye Sara yali ofandonu yamugamba nnyina kyempulira Ibulayimu wanyiiza dda jagunkubuulire Ibulayimu n'agenda ne bamubuulira Agali yali awagenda okulaba nga ne Sara akyuse Sara olwamala okuzaala ekibonerezo kye yawa Agali okimanyi Mukama yadda ku saidi ya Sara ne bagamba oyo omukazi mugobye wano Ibulayimu Sara n'agamba omwana wange takula na wa house girl never have wano Agali ne bamugoba ne bamuwa ku kisenyi wansi kubonyaabonya Sara Sara addamu amagezi naye nga yabonaabona nga Agali amugamba naawe otaddemu sukaali mungi Ibulayimu n'amubuuza naye naawe muno lwaki tewamubuuziza n'akubuulira tayagala sukaali ddayo otabule olwo Sara afuuse kadaama nennyini waka afuuse kadaama kuba ye tawulirangako lubuto bwe luluma Agali n'alyoka asasula Sara bye yamubonyaabonya Sara otuddeawo ng'endiga eri ebitooke dduka ogenda ogoba endiga ate kasita oganirawo nga Ibulayimu addamu gwe Sara towulira kye bakugamba tulaba ng'endiga eri ebitooke Sara n'asimba akaggo naye ne Sara bwe yafuna olubuto yakola bw'ati n'amala okuzaala olubeera olwali olukadde nga lwonna lwagwa lukkiridde eri wansi yayonsa Isaaka emyaka 2 n'ekitundu nga Isaaka ava ku ssomero n'amugamba mami nnyonyo myaka 2 n'ekitundu Isaaka ayonka olubeere tebereza olubeere olw'emyaka 9 naye yayonkesesa fujjo n'agamba omwana kamuwe ebbeere aliyonka aliwulire anti yalisooseeko Mukama akukolereyo ekintu ky'obadde tosuubira Mukama atereze grounds zo nga Bayibuli bw'egambye asobola okukyusa grounds zo ezalumbuye zonna zayiise tumuyita ajakyuse grounds zalumbuye ezalumbuye zonna ticha zayiise abadde atukuŋŋanya wano ku social media fina natuba hands down ne bwe weegata ASP ASP penge ono we gundi ani
MC Nomani kojo omugezi fenna ne tugatta numbers ze tufunye olunaku lumbu yasigala atutayimuzinga buli omu n'amuwa n'ennyebwe yiye kati ground zizayise tusaba mukama azeewo ground ze naawe olina ground ze ezayise gamba mukama azizeewo kinaasoboka kitya nange simanyi ng'ekya Ibulayimu bwe kyasoboka ng'ekya Mariyamu bwe kyasoboka Mariyamu yabuuza malayika ng'akyaliwo Gabudyeri gw'otambuza amawulire wano ekyo kintu ky'oŋŋambye ggwe bw'oba olimu amagezi kisoboka kinaasoboka kitya n'amugamba gwe nze nzize kukugamba amawulire malungi tewaba muntu yenna addamu yadde nono omusajja ono ali mu kutegeka emikolo ategeka emikolo gye gigende mu maaso naye tagezanga kubanga omwoyo omutukuvu kati yaliko ffe tujja kumala kujjamu byaffe awo mulyoke mukole ebyammwe okitegedde kinaasoboka kitya kati aliwo agenda okunzalamu ono mwana gwe muyita owa Katonda era n'erinnya mulimpadde naye kinaasoboka kitya nawe olina ky'obuuza kinaasoboka kitya okuva mu bwa house gaalo kijja kusoboka gwe tumanyi nti muka Museveni yanaaza abakadde Sweden ne Ameria kyambadde kati olwaleero be batufumba ennyama bayibuli yagambye ffe tuli nnyama Uganda ntamu bo bali mu kulya yeyozanga bakadde yanazanga bakadde Sweden gendo otekemu omuntu w'abantu wa Ameria kyambadde akubuulire ye ne muka Museveni kubanga badduka bonna Ameria kyambadde yali secretary wa Museveni nga Museveni Minister of Defense yali secretary we ne bwe badduka ng'ebintu bikaye badduka bonna ne mukuba twali Sweden yagenda ne family eyo era yadda nayo kati ebirala tobimbuuza ebiddako awo mmwe mubimanyi temubimbuuza si bye ŋŋambye ebyo byammwe nze sisala bigambo anti kati mbadde mugenda kutandika bicommenting nga wano ebyo sibimanyi kyemmanyi yali secretary we ne babeera Sweden nga banaaza bakadde Janet oyo Minister of Education oyo mukazi yatambula ensi yonna kyova olaba juzi yatugamba ekigambo mu kimutaategeera nze nange sinaba kitegeera Africa tesobola bya mizannyo kyova olaba teyakiika mu Europe naye mukazi gwe kyokoze education Katonda yakimanyi Minister of Education yagamba Africa tebamanyi bya mizannyo y'ensonga lwaki tebakiika mu Euro Cup kati Euro Cup ne Africa bikwataganira wambuye Minister of Education ekintu ekyo nja kukikulangira mukazi gwe kati Minister of Education bwayogera ekintu kati olwo abaana baffe Ebeneza agenda okutandika okusoma mu ministry owange mama Eben teacher nanga amwe teacher omwana tujja musomeseza ewaka tajja genda mu education byammwe Minister of Education tayawula Europe ku Africa mbuyewunyiza okubanga tewali nsi ya Africa yakiise mu Euro wamma katusabe ekyo ekintu kyoyagala kisoboka ground zisobola okukyuka zonna ziyebye Bible egambye mu nnaku ez'okulumwa ez'okulaba ennaku ez'ekiyongobero bali baakuŋŋaana ne bayita Mukama n'atuma ekigambo n'abaddamu weetaaga bingi naye mu bye weetaaga kigambo ojjukira omuntu lwe yakugamba ekigambo nabagamba waliwo omuntu omu yaŋŋamba omusajja yamujolonga ng'akaddiye obulamu alaba bugenze takyalina muntu yenna awulira ebyobufumbo omusajja amugobye ku kaguwa takyasobola takyalina ssuubi naye yali atambula mu kkubo mukazi wattu atambula awo takyalina ssuubi lyakufumbirwa wabula akolerera abaana be aweerera abaana be alabirira abaana be tokyali amulaba era nga ne bwalaba abasajja yalaba abasajja bamulaba nga basajja banne ng'akaddi mbu omusajja n'amusanga mu kkubo n'amuyita ye baby girl where are you going what is the problem is the problem mushkila or no mushkila namugamba baby girl omukyala n'asimira n'agamba what mpulidde bubi n'amugamba ogambye eki nti nze nkuyise baby girl ogamba ki omukyala yagenda okwetunulira nga baby eyo yerowooza mbu kigambo eggwe ekigambo kisobola okujja mu ngeri yonna namugamba nedda baby boy obadde ogamba ki namugamba jangu tugende ate gye yali alaga yagenda gwe bakuyita baby kwegyo emyaka n'ogenda mu lumonde mbuno simanyi mbuno badde ogenda sogola lumonde era yadda buzize eno ne baby boy
yagenda kwetunuliramu nga bebi kigambo gwe mukama ayinza okutumira ekigambo one day omusajja yali omukyala yali omukadde omusajja yamuyita baby girl nagamba ndowooza tayitanze bebi gwe ngamba ne bannanga abalungi mwewulira nga ye ne mu balungi teyeebala nakyuka wangi leka tekwewulira bw'oba oli mulungi ate tekitegeeza kwewulira namugamba mbadde simanyi nti ogamba nze baby boy what's wrong, what is the problem? The problem here? No the problem here. Namugamba no the problem, come and tell you. Era n'olwaleero baby wamma mukama abawa omukisa n'ebigambo ebyo weetaaga bingi naye mu byonna weetaaga kigambo ebyo bijja kujja the word of the God naye mwe musubiddwa okujjako mu nsi z'Abawarabu. We speak good English. The English is here in Arabic country. Ebyo byammwe simanyi tense simanyi biki eno twogera oluzungu nga bwe tuluwulira kasita omuntu obanga olutegedde. Oluzungu lwano lunyuma terulimu ate kuddaawo kwetegeka n'osinziira. The English is the way you want you talk the English. Weetaaga bingi naye weetaaga kigambo. Mu biseera eby'ennaku yita mukama atume ekigambo akulokole. Atuma ekigambo ne kitonda ne grounds ne zikyuka. N'atonda ne grounds empya. Grounds z'obufumbo zaayabika kati oli singa olina kyeyombekedde asobola ozizimba nodda ku grounds ziri endala ez'obufumbo. Essente zaggwaawo asobola okukizimba ne ziddawo grounds. Ebyewandiikibwa by'olwaliro Azereti tusomye mu Zabbuli essuula ey'ekikumi mu 4 olunyiriri lwa 3 ne tusoma Zabbuli 17 olw'e19 n'olwa2. Weetaaga bingi naye ekikulu mu byonna weetaaga kigambo. Si kukuba bigo, si kusiiga mafuta, ebyo bijja luvannyuma. Bw'onooba n'ekigambo ojja kuyimirira onywere, ojja kuba w'amaanyi. Tobeeranga waawo nga tolina kigambo ky'otambulirako lunaku. Beera ng'omunywi wa sigala. Bw'aba takiina waakiri gwalabyeko ku munywi wa sigala mamunne. Kasigala n'awaakumune waakiri emimiro 2 naye ng'asiseemu. Nina yalina okuba n'ekibiriiti kye. Waakiri ekibiriiti oba akasigala abeerako n'ekimu waakiri anoonye ekirala naye gwe ebyo byonna toyina. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebazizza olw'ebigambo bya leero Mukama. Nkwebaza kubanga oyogeddeko gye tuli. Mazima Mukama twetaaga ekigambo we tuyita si wangu, we tuyita wazzibu. Abasajja n'abakazi bana abali wano Mukama bazze lwa kigambo nkwebaza kuba okibawadde. Mukama Bayibuli egamba nti omugezi ekigambo kimu kimumala okutegeera. Nzikiriza ng'ebigambo bino bye twogedde mu ssaawa emu n'eddakiika eziguddemu waliwo omuntu alina kyajjeewo. Leka Mukama tube n'ekigambo naffe tubeere n'ebyaffe ebituyamba nga n'Abarabu bwe babeera nabyo. Omuntu agenda okwenda n'akwata mu nsawo bw'ati ng'akagundi akayina. Ate oba akimanyi olunaku terujja kuziba nga tayenzeeko ate agende ku dduuka ebikola aba nabyo. Ffe Mukama ffe tetuba nabikola, abakkiriza ffe tetuba nabikola. Naye bali abalala abeeri babeera n'ebikola. Akaveera kawala gikamuba wano, kasigala kabeera wano, buli kintu aba nakyo buli wakyagalira. Ffe tutambula nga tetulina kigambo. Wema Mukama leka okutanula n'olwaleero tutambulenga n'akasigala kaffe. Buli wetuwulira ennyonta nga tusomawo, buli tuwulira nga biganye nga tusaba, otubeere kumpi ng'omunywi wa sigala kasigala ke bwe kamubeera okumpi. Waakiri akanywako n'akazikiza kaanaanywako ng'amaze okulya langi asikeko emimiro 7 oba 3 kale. Naye ffe Mukama tukkira ku makya tutambula nga tetusabye, ne tusiiba nga tetusabye, ne tusula nga tetusabye. Kati awo tumala kutuuka mu mbeera nzibu nnyo. Tugamba naye Mukama toluli mwangu, Mukama nze ntuuka mwene embeera naye ddala Mukama era olwaliro sigenda kukuta. Naye nga bwe twali mu mirembe tetwakunoonya. Wamma Mukama leka tukutegeere emitwe n'emirannamiro ne mu mbiriizi zombi ne wakati.
mukama katukutegeere mu buli ango bali abasamize ebintu byabwe babibeeramu nnyo tafuluma nga tajeeyo kibbo kukibuulira gyalaga ekibbo just nakigamba bajjajja nti kakati olwo nsimbudde ngenda jjajja ngenze naye mmala kukola abalala ne bakola kukumba bakasitoma okuva ebule naye bweyanze bwenyenyuka nga abalala bakola asabye agenze ffe tufuluma bufulumi mukama tusaba naffe tukutegeere nga bali abasajja ng'abantu bali bwe bategeera biri ebyabwe osanga omusajja alina akalaadi atambula akanyiga owa sapule atambula ne sapule ffe tetulina sapule tetulina kalaadi ate tetukusaba omusajja anyiga akalaadi n'ogamba leero akaabiza buli watambula mpeke ku mpeke omulokola amalako olunaku lulamba nga tagambyeko nti mukama bannange kino mukama tusaba tukutegeere mukama beera naffe nsabidde abalwadde bonna mukama mu linnya lya yesu bawonye mukama abalwadde mbasabidde basisinkane waliwo omuntu ali stranded somewhere waliwo omuntu alina embeera emukutte mukama waliwo abasajja abali mu mbeera awaka nga mu butuufu bawulira banyoomebwa awaka tebakyali basajja kuba si basajja mu enkyabasabira mu linnya lya yesu kubanga tosobola kubeera waka nga tosobola kusitula kya kidomola ky'amazzi musajja gwe n'ogamba oli musajja nkusabidde mu linnya lya yesu mukama akozeemu amaanyi basajja mu enkyabasabira mukama abakolere ekyenjawulo olumu omukyala agenda okudde waka nga akusenge nga wetise epipa y'amazzi ogireese ewaka omugambe bulijjo ogamba kidomola kati pipa yiino akkirize nti naye alina omusajja ewaka mu linnya lya yesu mukama ag'amaanyi agabawe awo sizikizanga nkyabasabira mukama waliwo abakyala bensabira baagala baana mbasabira okufuna abaana mu linnya lya yesu waliwo omukyala yaŋŋamba ye yagula dda maternity yagula dda obugoye bw'omwana emyaka gimugendererako mu nsi eno ey'omubiri awulira alinga akula waliwo omulala yazaala e uganda naye n'agenda ebweru n'afuna omusajja omumerika ayagala mwana mumerika abuze mukazi gwe mukama akuwa omumerika mu linnya lya yesu omusajja yamusuubira namugamba gwe kasite onzalira wano omwana omumerika white house njekuwadde omukyala anoonya mwana mukyala gwe mukama akuwa omwana mu linnya lya yesu mukama waliwo omuntu ali stranded nga ground ze ziganye ziyebye bayibuli egambye grounds osobola okuddawo n'ozizimba zimba ground ze mu linnya lya yesu waliwo eyagwa mu covid muno nga business zagwa amabanja mangi waliwo oli bamutwalako ettaka lye yalisinga balitwala ennyumba bagitwala mukama bonna mbasabidde mu linnya lya yesu obasisinkane waliwo omuntu bakugoba mu nyumba oli bulaayi ennyumba bagitwala tomanyi wogenda kusengukira ebintu bagamba bifulumya ate mugula ebintu kati toyina ne ku street bwobisulawo tebijaawo mukama akutemere kuba watali kubo basale y'omwana bagisazizaamu olwa covid abaana bangi basazizaamu basale zaabwe amasomero gagudde gagamba basale tetukyazigira owuwo mu linnya lya yesu basale bagimuwe esigalewo babadde bamuweerera lwaki tebamuweerera bagimuddize mu linnya lya yesu mukama abantu bonna tubasabidde buli omu ali eyo alina kyakugamba kyabadde ayitamu mukama mutumire ekigambo otonde bayibuli egamba osobola okutonda mutondere embeera endala mukama mutondere awo okuyita mu linnya lya yesu mutondere grounds endala ayimirira anywere amavivi ge gabadde gajugumira ng'aseerera abulako katono okugwa dawudi ye yagamba nsiirira mbulako katono okugwa mukama nyweza amavivi agajugumira mu linnya lya yesu mukama nyweza abasajja n'abakazi abayita mu mbeera ze batategeera balwadde bali mu nsi ezitali zaabwe bali eyo obutabo bwabwe bwabula talina bwadda uganda ate uganda yemu ku nsi ennungi okubeeramu naye mukama weebale era mukama tusabira uganda mu linnya lya yesu mukama uganda tugisabira sinza kulema butasabira uganda mukama pulezidenti waffe gwe twalonda mukama tukyawaaba omubbi eyabba entebe eyo waliwo ekimugoba leka kimugobe mukama Museveni tumwagala mukama twagala ebintu bino wamanga Museveni afe bw'aba tafudde ng'omuwadde emyaka wangaale agende mu ICC Museveni tumulabeko eheege kubi mukama gw'amanyi kyogenda okukola ku byombi afe tumuziike
bw'aba tafudde Museveni tumulabeko eheege ng'ali mu kaguli. Waliwo famire zitaziise ku bantu baabwe lwa Museveni. Famire ya John Bosco Kibalama, famire ya Ddamulira. Museveni yatugamba alina Ddamulira talabikako, n'abaana abalala bangi nnyo bazadde baabwe babanoonyeza babuze. Museveni tukulabeko eheege. Gwe ne Bashiri babaleese mu kaguli munnyonnyola bye mwakola. Mukama Uganda tugiteeka mu mikono gyo nga bulijjo. Pulezidenti waffe yawangula akalulu. Ffe Mukama ekyo tekitumalamu maanyi. Watwala amawulire n'ogamba Sawulo nkujje ku bukulembeze. Era nnonze ne Kabaka alina omutima ng'ogwange. Era weewaawo Dawudi lwe bamufukako amafuta teyaddamu kutereera, yali muyimbi akuba ennanga. Mukama amafuta gabonyaabonya Dawudi. Genda wali emagero olaba amafuta kye gakola omwana. Gamuzunza, gamuddeno, gamubonyaabonya, naye ye kabaka wa Isirayiri. Ono Sawulo ali ku ntebe si ye kabaka. Ku ntebe yasigalako. Naye nga ye Katonda alaba Dawudi ye kabaka. Mukama tusabidde Uganda okufuna omukulembeze omutuufu. Yabba akalulu kaffe mulinyi tumuwabidde. Tumuwabidde mu maaso g'Omukama nga bulijjo. Tumwagala eheege oba tumuziikeko. Tusa okubba ggwanga kutuukawo tusirike n'oggala n'amakanisa g'osinga Katonda amaanyi. Museveni tukukolimidde gwe ne generation zo zonna mu linnya lya Yesu. Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Ate ne Dawudi tumusabidde wamma Mukama ali mu mpuku y'omweddulamu, ali mu Bafirisuuti yagwa n'eddalu asobole okubeerawo kuba bamunoonya, ali eye wa Kiisi, ali Zikulagi, yonna Mukama beera naye, Dawudi beera naye paka ku lunaku luli Sawulo dwalinoonya amufumita ekitala ng'abuze. Olwo ne Yonasaani bafa babiri ne Yonasaani. Mukama ne Yonasaani atuli bubi. Yonasaani we Uganda atuli bubi naye okwawukanako n'oli Yonasaani ono we Uganda ye atuli bubi naye Sawulo lwe yafa Yonasaani lwe yafa. Ffe tujja kusigaza Mefibosesi tulimuwa ebyali ebya Sawulo. Weebale Mukama. Ssaabasajja Kabaka tumusabidde n'obwakabaka bwonna Mukama mu Uganda, kubanga oli kabaka wa bakabaka, oli kabaka wa kabaka wa Buganda, oli kabaka wa kabaka w'e Busoga, oli kabaka wa kabaka w'e Tooro. Oyo naye musabidde mu linnya lya Yesu. Buli kabaka oli kabaka wa bakabaka. Bakabaka bonna mu Uganda mbasabidde Mukama bawa amagezi okulembera abantu baabwe nga bwe wagawa Sulemaani, kubanga gwe toli pulezidenti w'abapulezidenti, nedda oli kabaka wa bakabaka. Bakabaka bonna tubasabidde. Owa Buganda oyo ye gwe mutwe tumutadde mu maaso g'Omukama. Mukuume, mujjanjabe, mulabirire, muyise awo watandiyise Mukama. Gurawundi ze zaayuuga naye zinyweze nate obulamu bwe buzze engulu. Mu linnya lya Yesu Omwana Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Mukama abawe omukisa. Ka ngoli ogenda kwenenya owuli yagala kukyuka kudda eri Mukama, gamba nti ayi Mukama olunaku lwa leero mpulidde ekigambo kyo, nzikiriza n'omutima gwange, njatudde n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose, mpa omwoyo w'omutukuvu annuŋŋamye, ntambulire mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Sangula erinnya lyange mu kitabo ky'okufa, oliwandiike mu kitabo ky'obulamu mu linnya lya Yesu. Amiina. Olokose. Mukama akuwa omukisa. Nga bulijjo essimu yange eri +974 33 93 9639. YouTube channel yange eri Asimowire Bible and Politics. Video nja kugiteekayo wankwadde nziteekayo obudde bugenze naye nziteekayo, ojja kugendayo subscribing ate olabe n'endala nnyingi z'otaalaba gye ziri mpitirivu. Katonda omulungi ow'ekisa abampera omukisa mmaliriza. Mwera kangendere ddala this time.